Mgahinga Gorilla National Park esangibwa mu disitulikiti y'e Kisoro mu bugwanjuba bwa Uganda era ng'eno bannaffe Abatwa gye bawangaalira. Kawayizaamu nabeera ne tukkaanya batulambuze gye baabeeranga. Olugendo lwaffe twalutandise ku maliri n'abasajja bana abaatukulembeddemu okwabadde Gadi Bagalagaza, Agumimana Kanyabikingi, Steven Serutoke ne George Mpazihe Wilson. Twatambudde kilomita ziwerako era nga bannaffe abamu be twabadde nabo balabise ng'olugendo lubayinza olw'ekibira n'amakubo ge twabadde tuyitamu agataabadde malungi. Oluvannyuma twatuuse ku busiisiro obwazimbiddwa era ne twanirizibwa mu ngeri yennyini gye bayanirizangamu abagenyi baabwe abaabanga bazze okubalabako. Wano batulaze n'engeri gye beekuumangamu ensolo obutabakolako bulabe. Eno waggulu mu muti gy'olaba ndi bannaffe bano Abatwa gye baalekanga abaana baabwe bwe baalinga bagenda okukola emirimu egy'enjawulo okusobola okubataasanga ensolo ezaalinga zijja okubakolako obulabe. Era abaana bwe balabanga ensolo baawugananga okusobola okumanyisa bazadde baabwe okujja okubayamba. Batututte ku mpuku mwe baakuŋŋaaniranga olwo omukulembeze waabwe ayitibwa Buki n'alamula abantu be. Twayingiddeko mu mpuku eno eweza obuwanvu obwa mita 304 ne batulaga ejjinja Buki kwe yatuulanga n'alamula. Empuku y'emu eno bano baagyekwekangamu oluvannyuma lw'okukkirira wansi ne babba emmere y'abatuuze. Nga bano Batwa bali nga babeera wano mu paaka, kati twagala nabo babeere nga waliwo engeri ebanafuna mu byobulambuzi. Bwe twavudde awo ne batulaga n'engeri gye bategangamu emitego egyakwatanga obusolo obutonotono era ne batulaga n'engeri gye bayiggangamu ensolo ezo ez'amaanyi. Ekisinga okwewuunyisa y'engeri gye bakumangamu omuliro nga bakozesa obuti. Bano era batulaze n'amabanda ge beeyambisanga okukola emirimu egy'enjawulo omwalinga okufumba ennyama n'ebirala. Balina n'eddagala lye bakozesanga okuvumula endwadde ez'enjawulo. Wabula bano basabye gavumenti ebalowoozeeko mu ngeri ey'enjawulo omuli okubafunira we babeera kubanga ettaka kwe batudde si lyabwe. Twebwe nk'Abatwa turi gavumenti ngo ituyambe iduhe itaka kandi tubone n'icyo kurya n'ibyo kurya byo gusomesha abaana bacu. Ekibira kye kimu kino mwe twasanze n'amazike agatusanyukidde okutulabako. Agamu ku mazike ge twalabye mwe mwabadde eriyitibwa Maaka, Ndunguke, Mutagamba n'amalala. Ekibira kino kirabirirwa aba Uganda Wildlife Authority wabula nga bano basanga okusoomoozebwa eri abo abamenya amateeka era nga waliwo ne gwe twasanze bakutte oluvannyuma lw'okumusanga ng'atema amabanda era ng'ono amangu ago yatwaliddwa ku poliisi abitebye. Peter Muwesi, NTV ku ssaawa 1.